Kumesa wendi senaga mantino nina muliruwana wange, msumba nina muliruwana wange, afembe tulina abana, elaba zanyira wamu, na yeta kiri za abana be kulia wange mmeri, ata abange, bali ye uwe, mkorentia, na abange mbagoveo. Pastor Tuguli. Ababe bali watu ukeri abamu nenga bazi, na alioka abajuli la nabawa. Chukka baba kutila temuli yayo tulangu obunnafusi olumuli viyani tebwa obunnafusi ate sagala omukyalo ono ekintu kino kimutabule ne muliwa naawe ate n'abaana baabwe ye nga mulokole ndoza naabo ziza mulokole mairi yani kitutamanyi abantu abamu kati olaba omukyalo ono yawa abone emmere bulungi nyo alina omutima omulungi kubanga yandi badaga maze nabange tebali awe mba wabaki mugende bugende eri alina omutima omulungi kati omukyalo no kyaba amanya iyono ata awaba one emmere aba omulokole emmere kuba naye mulokole simanyi ono awe emmere bano ababe abona abo sisa ekibuuzo ye asobola okuba takikola lwa bubi naye nga ye abaana bateekamu empisa ezo yabateekamu amakyalo ez'obutalya nazo baziyita mpisa kati aboono be bataliimu mpisa bagenda balyalya kakati awo bw'abanga ye mukwana aleka ababe ne bagenda olina jjula ne balya n'omulala n'agenda ku muziko omulala najjula ne balya mwana omusango olubuto nga lulinga ensaya luli luti luyiseemu musaadi weebale nnyo kati ono yennyini yatete kamo bana bempisa si kibi singa bajja ewange ne nkwata oba lyevungeyo ndese kakabalagala bazzanya ne bana bana bakabwe naye najjula emmere n'oleka ne balya ono omukyala mutuufu nnyo ono agaana abaana bokuli abateekamu mpisa tabagaana nti lwakuba nti oli ono omulokole mubi nedda ye ateekamu abaana b'empisa kuzza mbaana b'empisa ate afumbye uwe emmere anolina yafumbidde famire ye webale nnyo abaana oba obonoona abantu abamaine emmere ya kupima ya kibuga lumu neyakasente yakafunye yabalidde kabalirire ate ye buli kaseera buli lunaku alinda ababo bajje balye bwafumba emmere amanye nti nina okuteerako n'abaneiba n'abaagundi n'abaagundi kati mukwano ekyo tekikuleeta ki kunyiiga nti banaabange mbagaane kati tandika n'ababa ate tekikola leero nti nno temuddayo ate kikole ng'omulokole yaluka ate ategedde ate mu bulungi mpola mpola abagambe mumaze okulya kakati naye tukigirawo nti temulyayo ate ogenda kuleeta empaana katonda z'atayagala mukwano bayibuli egamba etya kanvasomereyo katono nnyo wano ku kyokulya katisomeyo kana ekyokulya oli ateekamu ezo mpisa mwana tumala galyalya mpisa mukyala mutuufu nnyo oli kati noono olaba liriyani nti abantu abamu ayagala akati kimutwala n'okukola ki n'okufumba emmere ku ssaawa mwenda kuba maama gundi agenda bbawa n'akeera ye n'agenda ng'anyumyewooli n'adeeri n'agenda ku dduuka n'azuka ssaawa nnya n'ayoza engoye n'azitandika ssaawa mukaaga engoye yakedde kunyumya ku dduuka ewaneyiba gy'anonye butto n'akomawo ssaawa n'atandika engoye ku mukaaga talinafumbira abaana mmere yeteeka kyayi omukazi omugayaavu kati nanga ekasaba genda kuli eri olaba kwegamba ebintu ebimu abantu babeere naki serious nti ssaawa musanvu olina okuba nga abaana bo balidde emmere okwewaza abaana bo genda nga balyalya ku mizigo ate abaana omuze gw'okulyalya bwe gubayingiramu batayiminga emmere ssaawa y'emmere abantu webajjulira ogenda okula nga keeyisaawo nga keetuuza mu mulyango kagamba kati juliasi jange tuzanye juli jange tuzanye paka munakaita nomukuza jangu olye paka kimanyi juliasi akyali mukukola ki okulya webale nnyo kiraba gwe maama ngaolyeyoola baffe tetuleekaana n'obwo nkagamba maama wakuyita genda eka bakuyita bakuyita ate ekyo kikolanga liriyani obawanga naye kagamba tugamba abakyala kati tuyigiriza abaana b'empisa wuliriza agamba bw'ati ebyabaleevi essula 19 olunyolo 18 agamba nti towala na ggwanga so tobanga toba nange yonna eri abaana b'abantu bo enge kyeki enge kwegamba oba kwe tiyankoze kino
okitegeera uwana ne gwanga okolenge tinange yankoze kino nange sijja kola ki nange sijja kusijja ababe nange sijja kola ki sigenda kubawa sigenda kudda yokola bwenti nenga nawo banga asasula okay obanga asasula liki yakoze kati ekyo mukama agamba tokolanga bwotyo uliriza eri abantu bwe naye ono yagalanga mulirwanawo nga bwe weyagala wekka nze mukama yakyogedde ekisokera balirwana bano lirya ne bakwegendereza olina okumwega ebintu bingi nnyo ebireeta okuleeta emba n'obanga ki oliita kubuuziza naawe n'ogamba mulokole gwe nange kamuyiteko ye nga bwe yatuse teyambuziza gw'olina okulaga obulokole bwo obutuukirivu omulokole gw'atuukiridde bintu bingi ebitugira ti ayiye wali amazzi n'otamubuuza n'omuwalana mubuuze ate amakwasi amavuzi gayireewo mu mutima omulungi mu mirembe ate omubuuze onyumyeko naye oyingirewo sigamba nti yayiwa namazzi n'owulira obusungu kyangu eyerewaga namazzigo kyangu eyereku asasiro mukwano kwata ebintu bingi ebitugira balirwana abaffe n'otandika kano kali n'otuukuba nga temubuuzeganye nabalirwana abo mukwano katonda agamba lyetteeka ddala ddala erimu ku mateeka amakulu kwagala balirwana abo kati gwe mulokole ne bw'aba takwagala mulokole gwe yagala mulirwana awo oba yaga abaana babo tobakkiriza bakkiriza babo okulyewuwo mwagale oba abaana be bayonoonye wali pupu ate n'agamba ono si wange owange nze talya kino owange tannaba kulya ku ki tannaba kulya kugenda okutuukayo nga pupu alimu emberenge ng'alimu mukene oba ebinyeebwa kati mulokolemwalidde ennyama nobeera ku lutalozo wange tannaba kankebera empale oba mulimu pupu atika n'owala namuwalano ibintu ne mulinda nga tolina mirembe ku mizigo obwo obuntuntu obutaliimu mulokole gwe funa emirembe mweyagale ne wawe n'ekirala ekisewo esinga abamu balina empisa zaabwe mbi musabire sabula ffe bwe tukola bonna ogenda okulaba ngaoli abateta kubuuza nkya ngaakubuuza wamusabidde n'omwambula mubeere nga mwenna mukola ki mutegeeragana so sikubeeraawo onooyitawo oli akuyitako onaamuyitako mwenna musulawo mu kikunju ate pasta Betty waliwo famiries ezimu nga muli wamu like nga mwafuukanga famiry mu wadde nga muli banaibas abaana nga bakulidde wamu nga abaana ba luganda weewa omwesiŋŋaana bwesiŋŋaanye naye nga abaana bakulidde wamu kati nzenze sobola kugula byakulya ke ŋŋambe nti nguza ice cream neŋŋamba nti nja kusanga abaana bange bazanya n'owa neighbor ku ice cream nembubala nyinayo bameka nyinayo mukaaga nembala mukaaga nkirowooza nti be bazanya nabo bajja nabo kulya nengula byonna yate owaaty owaababo bokali wasanze olinaodamu n'owagula amenvu n'owaababo kabaganga abazanya nabali noza ekyo kisinziira ne ku nkolagana eba eriwo mu kitundu tyo gye muba mulina mu kitundu kituufu kuba n'okwegeza kwetaagisa ziyinza okugira ate omwana we ne bamuwaki eryobutwa naye olaba nga tewali buzibu bwonna eryo ne banaibas batulekera abaana ng'ogenda nga tonnafuna mukozi oba omukozi yeekyanzeemu abaana n'obalekera neiba n'ebyokulya byokuzanyisa byabwe buli kimu kyekyo laba ne yesu yagamba mulwanawe enteye etakubuuza naye bwosanga enteye ng'egudde mu kinnya gijjeyomangu muyambeko okay pasita tweyanziza nnyo tweyanzeege nze mbitegeeredde ddala bulungi nnyo naye nga kyo ekyobutayigiriza abaana mpisa ekyo kikyamu eyo omwana alina okukula ng'alinamukko ku mpisa ekyo kyo kikyamu so newaakubadde ki naye abaana tubayigirize empisa.